Sabaminisita wa Uganda, Robina Nabanja musafiri, mwenye mivunengere ivu mebikozesebwa mu ddwaliro ekkulu erye Mulago, sipiidi kw'ebifiira ate nga tebiddaabirizibwa. Ono agamba nti ekisinga okumwewuunyisa kwe kuba nti malwaliro amalala gamba nga nsambya, byo ebyabwe biramuteke ate nga bikadde okusinga ku by'e Mulago. Instead of art equipment, for example, Mulago, like I've told you, here in Mulago we have the best state of art equipment. But looking after it is a challenge. Mammogram, a very cola. You call a little? You are the very tenderful? Musafiri okwogera bino abadde ku ddwaliro ekkulu e Mulago ng'alambula olusiisira lw'ebyobulamu olukulungudde ennaku ennya. Nabanja asinzidde eno n'alabula abasawo okukomya omuzigo gw'okwebulankanya. Tubasaba buwagizi, tubasaba bwongerwa, nga muzeeyi bw'akikoze, nammwe mukikole ku balwadde baffe. Madamu Director, tusuubira abasawo okulekerawo moonlighting. Ali twakigamba nti Minister Mwabi Obulamu. Moonlighting ni mbanche kitegeza. Esawa musanvu ali wano. Esawa kumi ali wali. Kumi nemu ali eri. Agendo okudde enkya ku mulimu nga akooye. Okusinziira ku Nabanja batudde n'abasawo ne babuuza ssente ze baagala era ne bazibawa nga mu kino tebalina nsonga lwaki babeera tebatuula ne bakola emirimu gyabwe. Kyokka babudde bannansi okuddukiranga mu ddwaliro ly'e Mulago kuba lirina abasawo bonna abakugu. Nabanja akinoganyizza ng'abasawo abali mu malwaliro gye baddukira era gye baabinika obutitimbe bw'ensimbi be bamu abali e Mulago. Ku mulimu gw'okuddaabiriza eddwaliro ly'e Mulago ogwatandika emyaka egiyise olwo ne guyimizibwa olw'ebbula ly'ensimbi, minisita ategeeza nga gavumenti bwe yafunye ensimbi nga bakuddamu okukola omulimu nga n'ebyuma byonna ebyetaagisibwa byakusibwamu mu bwangu. Basawo baffe mubadde mugamba tetubasasula bulungi. Ojjukira twakola olukiiko, pulezidenti n'abayita n'agamba mwagala mmeka kakati twazibawadde. Twazibawadde bannansi abo be mulaba, abasawo abo be mulaba bali bulungi mu nsawo. Nimbye basawo mmwe akati mukakubirako waakiri mu ngalo. Kye nayiga nga ne minisita w'ebyobulamu nti amalwaliro gonna ge mulaba wano agaetoolodde Mulago gonna abasawo gabajja wano abo bwe bababbira bwereere. Abasawo bonna bonna tebakubye mu ngalo kubanga nabo abamu balina kiriniki naye nga Mulago yeesinga. Dr. Edward Kanyesigye ngono yakulira olukiiko oluddukanyiddwa ly'e Mulago asabye abakulu baba kampuni ya Rock Ensimbi basobole okumaliriza eddwaliro lino. Ono era alaze obwetaavu bw'okuba akulira eddwaliro lino omujjuvu era nga wanaasembye byannyima ekifo kino eno. Kalo Nakibuule yabaddeyo ku Radiota TV amasukkulumu. There is a block of about 1,000 flats. Which the government is working on. But we run short of money and those flats are half completed. If those flats were completed, then our doctors and our nurses would sleep here and they do a good job.